ab'enjawulo abakulembeddemu jjajja w'obusiraamu Dr. Kassim Nakibinge bakuŋŋaanidde ku kasozi Kibuli okwetaba ku mukolo gw'okugatta abagole. Abu Mayanja ono nga mutabani wa minisita avunaanyizibwa ku ttaka, obwegassi, obulimu n'obusuubuzi, Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo ne mwana munne Halima Namuli. Omukolo gw'okuwa ow'abagole gukoleddwa imamu w'omuzikiti gw'ekibuli Sheikh Abdusalam Mutyaba. Sheikh Butana Abdulinahabu yabulidde mu kuwoowa kuno era akuutidde abafumbo buli omu okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ate nga basosowaza omukwano mu bufumbo bwabwe. Omukolo gw'okuwa waabwe guwedde, abagole basembezeza abagenyi baabwe ku 7 Seas e Kololo. Ku mukolo ogwetabiddwako ebikonge omubadde Namasole Margaret Siwoza, Bannaalinnya n'abagereka Sylvia Najjinda, baminisita mu gavumenti ya Beene n'eya wakati, abaami b'amasaza n'abakulira ebitongole by'Obwakabaka. Nabagereka asinzidde ku mukolo guno n'afalasira abazadde bulijjo okufaayo ennyo obutakotogera abaana baabwe ku nsonga y'okuyiga olulimi lwabwe kubanga kino kibaleetera okubula. Kikulu nnyo okumwana okumanya gy'ava. Kikulu nnyo okumanya olulimi lwe. Oluzungu tujja kuluyiga era abantu abasinga bakola ki? Baloogera. Naye nga abaana bano bwe bakula, they are lost, babuze. Banakuwavu basayirwa nnyo okuba nti okulaba nti tebabayigiriza nnimi zaabwe, bamanyi luzungu lwokka aye nga nalwo lw'okwegamba tebatuukirayo bulungi nnyo. Bwe bajja wano tebasobola kuwulirayo ebiwogera. Nabagereka era asabye abagole okwekwasa Katonda mu bufumbo bwabwe era n'akuutira n'abazadde okukuza abaana baabwe mu mpisa kisobozese Uganda ey'enkya okubeera n'abatuuze abagunjufu ate abantu balamu. Bingi nnyo byemwandyagadde okukola era byonna tusaba nti mubiteeke maaso ga Mukama, mubenga ye senta kwegamba kwe mwetoolerera okukola ebyo byonna byemwagala okukola. Katikkiro wa Buganda mu bubaka bwatiise omumyuka wa sooka Oweekitiibwa Haji Profesa Twaha Kaawaase Kigongo alabudde abafumbo ku kanaaluzaala w'okusatula amaka ava ku mikutu emigattabantu. Obufumbo bwammwe babiri si bwa mikwano gyammwe ababadde ba metron oba bano abadde abavubuka batuzinddemu amazina. Mmwe bennyini mmwe mujja okukola obufumbo bwammwe mu bufule ki kye mwagala. Bwe munaabufuula obufumbo bwa WhatsApp oba Twitter oba Instagram oba biki mu bwanike ekyo kyammwe. Oweekitiibwa Kaawaase era alaze obwennyamivu olw'abantu abawabye ne badda mu kutyoboola obuwangwa n'ennono naddala ezeekuusa ku kufumbiriganwa era wano yeebazizza abagole olw'okutambulira mu kkubo ettuufu ery'obufumbo. Ekigambo kye muliko kati eky'okufuwasaana n'okufumbirwa kigambo kya buwangwa. Mmwe famire zammwe nandibadde sina kira kye mbasuubiramu. Naye abaana ennaku zino oli ayinza okujja ng'akaalakaala ne mwana munne omulenzi nti ono ye mukyala wange gwendeze, oba omuwala nti ono ye mwami wange gwendeze ate aleese muwala. Kale mmwe mwebale nnyo, mwebalire ddala. Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo ono nga ye maama wa Kaawaase yeebazizza abo bonna abamuyambyeko mu kukuza abaana okuva kitaabwe Abu Kacyama Mayanja lwe yava mu bulamu bw'ensi naddala Ssaabasajja Kabaka n'olulyo olulangira. Ono aliko ebirabo by'awadde abagole omuli n'olugoye lwe yasooka okumwambaza nga yaakamuzaala. Abazadde abalala okuva ku njuyi zombi baliko entanda gye basibiridde abaana baabwe. Ekintu ekikulu mu bufumbo mu nsi muno ye disipuliini. Abo bw'obanga ogenda okukola ekintu mu makaago nga tonnakifulumya kigambe mukazi wo ogambe nti maama kino kyenjagala okukola akugambe nti taata kikirungi oba kikyamu era
So this spring up, where was the Kamukazu war? We the Kula. Doreen Nakajiri ne Fatuma Nakiwala Kivumbi BBS Terefaina agesigika.